Lelo tugenda kusoma eddagala erigeza amatama ge mana. Mwana wa mama, ebiseera ebisinga abantu bangi baagala kye bayita emmana ennene. Omukazi ayina emmana ennene g'amazima ayimye omusajja, ne waba ayambadde empale n'emutippa emmana ogiraba tinno g'amazima yeesaze ng'atambula. Ne kikulaga oba ne kikuweereza mu bwongo bw'oba ng'oli musajja n'ogamba wawawa ono omukazi g'amazima ayina ekikolo ekiwooma okukamala naye nga tonamuyingira. Kiba kirungi okubeera g'amazima nga tugeza amatama gaffe ag'emmana bwe gaba nga oyina emmana entono. Naye ngenda basomesa engeri gy'osobola okugezaamu amatama g'emmana. Mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroddedde mu magezi. Musibye mutya batamane bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange, bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno. Era bw'oba ng'ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma engeri gy'osobola okugezaamu amatama g'emmana. Ebiseera ebisinga bingi ebimalako amatama g'emmala. Akacabali ako tukaagala niiwe okakuba ennyo oyinza okukomekereza ng'amatama g'emmana gagenze oba nga gakendedde. Okuzaala kuleetera omukazi okubeera nga ggwako amatama g'emmana. Ebiseera ebisinga ne infection zennyini zireetera okubeera ng'amatama g'emmana gaggwako. Oba nfunye bulungi. Muganda wange, bwa ofuna infection zitandika okuluma waggulu zikuleeta embalabe oba obubalabe n'obusundo ogenda okukomekereza nga tandisa okukendeera. Eyayina amatama amanene kati ennaku zino yino akatama katono akatakasikiriza baawukula kubeera ng'akalaba. Naye wabanga oyagala okugezesa amatama g'emmana, muganda wange ogenda funa kulogeeti. Bw'omala ofuna kulogeeti ofune black seed oil. Bw'omala ofuna black seed oil ogenda funa garlic oil. Bw'omala ofuna garlic oil ofune fenugreek oil. Bw'omala ofuna fenugreek oil muganda wange, bino ebintu babitunda mu supermarket mwebiri wonna. Garlic oil bamutundira mu capsules, kati capsule eyo gy'oyina okufumitamu n'oggyamu garlic oil. Then bw'omala obifuna bigatte. Bw'omala obigatta shavinga, bw'omala shavinga tandika okubeera nga osiigako, nga omulungulu osiigako, omulungulu osiigako. Twala obudde bw'eddakiika nga 15 olw'ensonga twagala okubeera nga wansi waffe wabeera kibbebi mwamwamwamwa nga ettama ddene ng'ate n'olususu luli smooth. Mwiki emu ogenda kuba olabye enjawulo era ogenda kuba weeyagalira mu kigambo ky'okubeera ng'oyina ettama eddene. Nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako enkanyanya, ebizigo ebitereeza olususu, ebizigo ebya nacho ebijjako endwadde za skin zonna, namu abalina obugalo obwakona kibatereeza. Era nkujjukiza muganda wange, tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera. Osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne balikuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo asobola oddikuleetera n'alikutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu, ng'oli mu nsi z'abazungu Europe, America, zonna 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 zonna, Canada, London, Sweden, Norway, mwena namwe ndelivaringa eddagala lyammwe through Posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynet etwala eddagala. So mube kubeerako ebbaluwa ya agriculture ekkiriza eddagala eryo okubeera nti nno ddamu teriina buzibu bwonna, era kubako ebbaluwa ya agriculture etambuza eddagala eryo ne likutuukako mu nsi gy'oli kasitoba ng'olina address. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Naku bbiri olinywera mata, muganda wange lino lya Munyarwanda, lisammuza mu budde obw'ekiro, lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba, oyongeza appetite ku mukazi atalina
appetite. Lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi. Lyongeza okubeeranga oyina kimudu ky'okukola akolamu. Muganda we lirongosa enseke n'endira. Muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi. Ngosa mulanga munyarwanda. Treatment ya weeks bbiri libeera permanently. Tutunda eddagala ly'amanyiga ekisajja. Eddagala ly'amanyiga ekisajja zibe nnaku bbiri. Ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy. Ennaku zino gamazima biki? N'omugamba nti kansi wayabikola. Iyampe eddagala. Muganda wange zibe nnaku bbiri. Muzina kyalo zina n'ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo. Nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaluwa yabwenyigamu. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo. Era tuyina remote control e controllinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna ky'oyagala eddagala eyo tuliyina. Muganda wange tuyina kasupalooko akalookinga omusajja n'abeera nga asiriwala gwe weka weka. Muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash ery'amazzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebbeere. Tutunda eddagala muganda wange eritereeza olususu. Mwe abakazi abayina obugalo obwakona, oyina embalabe, oyina enkovu, oyagala kweruka mukko, oyina pimples, black spots zikukoona, obugalo bwakona muganda wange gamazima naawe wennyini wennyini. Ng'oyina obutolo bojjo ebizigo byakwokya ne bikuleeta obutolo bojjo wa wayite. Ewamu wa bulaaka ng'olinyanga kutte manda. Muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannakyo ebitereeza olususu lwonna n'ofuka kibebi. Muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereeza ebbeere. Tutunda eddagala lya tightening. Nzina nga bwompa ssente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina n'akuzina n'akuzina naye nga takuwa ssente. Gw'amazima tufuna eddagala ly'okubeera ng'owebwa nga tuzinirwa ng'obo bakuzina bakuwa. Gw'amazima tutunda eddagala ligeza amatama, eddagala lya pooling, erya kandida. Muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula. Ng'olina ekisiraani kyonna kyonna by'okwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda. Muganda wange ligeza mutaka wambolo. Tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagalawo omunaku mukaaga wabanga yakulekawo. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe akuume atakuumira mpeera. Era tusomesa bedroom issues. Bwoba ng'oyagala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa. Senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja, engeri gye bakwatamu omukazi. Muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa. Sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'Entebbe akuuma atakuumira mpeera.